Lydia Jazmine video no nungi ukadiziga video zako ze guno mwaka bwentunye no video video labika mulu it's very nice it's very nice omunyimbi omukazi yenna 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 cho singo okwetaga director agenda okula biso bulungi okitegeera kati ono naye ja mtu kaka ina awe nyinyi ni wejogedde Jazmine mweno video yalabise bulungi omuntu yabuti nga tomukowa aina ne shot je yamukubye we yabadde mu karum nga kafana gane ngwe za yambadde obad aao wanyumide nti engwe za coloring ya machi zene ngwe ye ne room jalimu nebi makeup nebi bulungi ya mu styling zenviri nti Jazmine yali se bulungi mu video ete mwa mutulaze kuluno munne ngwe za yambadde mu tezala ze manyige nja amanyiga kozeza mu kumulaga abamulaze ne kuno chachu semu Jazmine uje baba mulaga aina body nunji ndira bono nya bayimbi abakaza baina body nunji asinga Jazmine yanyizo kubula nkiddemo banchi komya achikurume kakati ensonga rwete mweno video Jazmine tayamba dengwe zijayo body ye ate ba mushutinze nyonga atudde okitegeera kati kyamaliriza kyo bawo je pia kugamba why would you let that happen okitegedde neche gama ti omuyinyi naso chusamu nti director yagenzo laba ngomwala bamukoze mvire za machizi bulu ne face ye naga buli jonte ro kuba body nero face ye vude yo bulungi nyoka nko sifutere nge nyoku face this time le ref de ah face ye vude yo bulungi che gama che tino Jazmine walo ruse bamukola ko makeup nola banga abuzemu kati wabad nga good director ugamba leo singe na focus nga nyo kuface ka focus nga kubana wachitegera ne mweno video ya mfocus nze kwa nyo close up za bade nyingi ne ida za atu nyo bide kwa ya dialabi kabulungi wachitegera so the video I'm okay with the video okay.